Waggulu omutala gw'abango. Sibuka mu bakabaka ba Buganda ewasa abasajja bonna mutego. Ebyo by'osanga abantu ab'emisendo gy'abaaniriza kabiri muyise okulaba buli ggwanga tubeera nalyo. Sebo taata tulese essavu lya Buganda Ssaabasajja Kabaka wuuyo ku Namulondo kwalya akalulu k'essavu lya Buganda. Tofukamira sigalayo waggulu. Sebo taata ewabadde Ssaabasajja Kabaka wabaddewo ne maama Nnaabagereka. Bannange tweyanziza omukulu mu mulaba y'ekababala taata mwanirize beene. Ate era Sebo taata ate era mwanirize ne maama. Tuleese ekirambiko ekyenjawulo ekituweereddwa embuga nga mu mbuga babamanyi nnyo era yemmwe bemmwe. Abange mwongere engalo ez'amaanyi. Yazze okusala cake n'ayambadde dress eya blue ng'eriko amayinja agasikamu gold ne silver. Nakintu n'ayaka. Omanyi we nabadde ngenda ku mukolo guno obwedda bambuuza mbu wali wa muwala w'omugagga naye amazima Nakintu yayambadde ng'olabira ddala muwala w'omugagga. Amulekaana nnyo nti mole abaze ku lwa God mugambani emirundi 4 emirundi 10 emirundi 3 emirundi kumuseera kulira emwoki omugole tunoze muganga. Keeki gye yasaze yabaddeko amadaala 5 nga njeru okulaga nti biri byonna ebyabadde ne kayiso kati bikaddiye bazze bujja. Ate okaliirewo ffe tukubire mu ngalo abakwerekeddeko n'akalulu ak'akanyanya. Kale kakanankwala esowaani God okaliirewo tukubire mu ngalo n'akalulu kubanga ekitukoledde. Sebo omuko nkuwadde enkoko eno nga nkusaba mumpe mwannyoko Nakintu mole mutwale anfumbire waka abeere mukyala wange. Kuba ate togiremera giweeyo. Ale obadde ogiremerako ki? Sebo omuko nkuwadde ekirabo kino nsaba okitwale olw'okukuuma muwala wo ne bamaama bano olw'okukuuma mwannyoko ne bamaama bano banneebalize ne bataanzasolonyange. Ewa muko omulala naye Joseph omukwase naye kati sooke tuwulire ebyo. Sooka owooyo ekirabo ki? Sebo omuko neeyanziza mwebale kukuuma mwannyinammwe n'abeera muwala mulungi nga wampisa mulungi. Ono sooka omwe ku ssente kubagga si muntu ayogeza ssente. Basebo ne bannyabo enkoko yange okagimpadde enkoko nnene erabika bulungi. Sebo omuko tusiima kigambo kyosobola okugamba Sebo tukwebaza nga famire okuba nti badde okunya sisita waffe era ng'omusana Allahumma amin. Naye eddala ebingi obeereko enjawulo. Kakati kolaba oti mukozi zino zonna nkoko zo buli gwolaba akusanyusa ng'omuwa enkoko nga n'olwo luggwa omugagga tayimirira nnyo genda otuule. Ndabye n'ekyejo bambatiranga waliwo omupande mekumpekamu. Kabbo ka muwala katuuse Nakintu akomyewo nankuba mpya.
gomesi zonna ze yayambadde omugole ow'omwaka 2016 wandifunyeko emu gy'oyambala n'otafaanana aba 2015 kubanga Nakintu yayambadde bulungi ng'omugole ow'omwaka guno. Mutuufu nsiimye. Amina. Nsiimye byonna bye mukoledde. Amina. Sikyalina kye nnyinza kuddamu kwogera. Iye. Ndi mumativu. Iye. Era mpulira essanyu. Iye. Abantu baffe ab'omutwalde bamubuuza ne baana Maureen. Otyo. Muli ku kyeyo bannaye kiki? Abasajja baliwa? Otyo. Mukama mulungi nti Mukayisa Godfrey nkwebaza. Okukkiriza mulyo mbazadde omwana mu luggya muno era kyempadde essanyu. Weewaawo. First born. Ntuusa okwebaza ku bantu eri bonna bonna mu butuufu abadde ku mukolo guno buli ku kyakoze. Weewaawo. Buli kyakoze yenna obusobozi bwe mutuufu emisanyufu. Weebaza maama wange omulungi. Oyo Nabadde byonna bye mulabye maama yabinkoledde. bannanga bali wano mu kubiraja kyengalo ez'amaanyi nnyo. Tusaidia maama bonna babaddewo mu buli kimu bajja dda tusula wano era mwenna mbasiimira ddala. Weewaawo. Nebaza abatukusaidia bba wange mwenna mu butuufu mwenna mu buli ekibaddewo ne mutubeererawo ku lwaffe. Mukama Katonda yekayeka yagenda bansasulira sirina kyenabasasula. Nsiima omukyala Naalongo omukyala Mukisa n'omwami we era maama ntuwe obubaka buno mubagambe nti asiimye okuba kye mwasuubiza mukituukiriza. Naye kansabe Mukama Katonda tukwatireko tubeere bulungi tukuwe sente nate tujja kimaliriza. Mukisa tuguba wadde tewali kiyinza kulemwa. Kabono wadde obuntwalirire abasigadde Mukama obeere ng'olya. Weewaawo. Otyo wandiika wadde erinnya lyo osayininde. Lwaffe tetulya bintu bitazze bulungi njagala nga gwe wennyini weeyongera. Okumira engalo kubanga bayizoga nti yayise kapeeka twamupeese bupeeso. abange ne Godfrey amaze okusayininga. Weewaawo. Kati obwezigolo bwe buliko ekusaba mukadde wange. Tubakwasa ekiwandiiko kino nga mukakasizza mu maaso g'abangi wano buli omu okussaamu munne ekitiibwa era tusaba tubaagalize Katonda abakulembere mu bufumbo bwammwe muzaale abaana muzaale n'abalongo mufune n'emmaali. Yayambadde buli kika kya lugoye ky'omanyi ekirungi. Amasizi jabuluka omunyo nesikayi